Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abange obuwangwa mu bwangire bwabwo. Ndi kitangala mbasindikira ekitangala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakikaana mwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti bya ebyenjawulo nate lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba bisule mu gguluka weeyongere n'obulamu obwo obwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakwera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri jjajjaffe Kalolo amanyikiddwa nga Angel Wuliyo mu Lunyanyimbe, nsaba tukole ekikoowe ekya bulamu ng'oyinza ekitangala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanya oba ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, oliiza enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ttukuvu. Omwagalwa mw'otudde, omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuulawo eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa okuva eri jjajjaffe, nsaba tukole practice eno wammanga. Ogenda kukola ekiruubirirwa, gamba nti n'ekiruubirirwa nga nnungamizibwa Omwoyo wange Omutukuvu, mu linnya ery'Omutukuvu antuddemu, mu maanyi ag'emizimu gyange emitukuvu egintuddemu, mu maanyi aga Ssezimu wange omutukuvu antuddemu, yenze gundi okuva mu kika ekya gundi, ankoowo nga mpita mu maanyi ag'abajjajjange okuviira ddala mu nju okutuukira ddala ku kasolya, nkoowoola amaanyi ga maama Natimba. Ng'omaze okubeera ng'oyogera ebigambo ebyo, ogenda bikoowoolebwa, ogenda bikoolera ng'oli mu kifo nga otadde ebibatu wansi, ebibatu byo biteeke ku ttaka. Abamu muli mu bifo nga tosobola kubeera nga mwakusesinga ttaka, oluusi nga wannyogovu oba nga bakusibira mu nju, tewali omutawaanya, teebereza buteebereza nga okutte ku ttaka, era ebibatu byo bigenda kubeera nga bigenda ku ttaka. Oba okitegera? So w'obeera nga tosobola kwakusesinga ttaka nga bakusibira mu nju, abatasobola kubeera nga mubafuluma wabweru, teebereza buteebereza nga ebibatu byo biri ku ttaka. Kati ng'omaze okubeera ng'oteebereza, laba ekitangaala ekyeru, laba ekitangaala ekyeru nga kiva mu mukono gwo ogulya oba ogwa right, nga kiyingira eri omutima ogwa Mama Natimba, nga kiva mu bwawalusi bwo oba kye muyita makkati g'ekibatu kyo, nga kiyingira eri Mama Natimba. Ate olabe nga ekitangaala ekyeru kiva eri Mama Natimba kiyingira eri omukono gwo ogutalya ogwa left, nga kikuyingiramu, otandika okubeera nga okola omwetooloolo ogwo nga ogabana wamu ne maama wo Natimba. Wuliriza amaanyi ago nga gakutambulamu, wuliriza era siima Mama Natimba ku lw'okwagala kwazze atugabiriza mu bwessedde bw'emyaka gyonna gye tuzze tutambuliramu mu bujjajja bwaffe, nga we tufa we tuzaalibwa, we tufa we tuzaalibwa, okwagala okutaliiko bukwakkulizo kwazze atuwa, ebyokulya byazze atuwa, empewo gy'atuwadde, omubiri gw'atuwadde. Siima era omwebaze ku buli kyonna kyakuwa. Buli w'osiima naye akusiima, kubanga ensi etambulira mu bumu, kubanga maama waffe tumutuddemu ate naye atudde munda yaffe. So twala akadde akawera nga okola practice eno, osobola ogikola emirundi emingi gyonna gy'oyagala nga oluŋŋamizibwa Omwoyo Omutukuvu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Ndi Kaloro oba bangi gwe muyita Wulio. Mpeereza Katonda, njagala Katonda, nze mpeereza Katonda okumala ebbanga ddene. Abagalwa, amayengo agamu gadduka nnyo era nga agamu galinga kasaale era nga gaddukira ku sipiidi eyayiriire. Abagalwa, osobola okutuuka mu bbanga nga olaba ebintu bitambula nnyo, kitegeera, oluusi ne bivaamu embeera etawoomesa nakabululu. Amayengo ga Katonda ga njawulo era nga gakontana ku ekyo ky'olowooza. Amayengo ga Katonda gakwetoolodde, ye kwagala, kwe kulabirira, kwe kusiima okwo okutayina mbeera ya kasaale, okwo okutayina buwangiro bwonna, naye nga kwagala atambulira mu mwetooloolo, omwetooloolo oguwambaatira buli kintu kyonna. Kwagala talamula, kubanga kwagala amanyi, kwagala amanyi kiki amazima gye gali, kwagala amanyi kiki ekigenda mu maaso, kwagala amanyi nti buli kintu kyonna kiva mu butakkiriza, mutabeera na kukkiriza, obutabeera na ssuubi, obutabeera na kutegeera na kumanya gwe ng'ekitonde. Kitegeera, weebuuze ddi w'otabeera na kutegeera na kumanya ku kiki kwagala y'ani. Buli etterekero lyo we litandika okubeera nga linaabuuka n'otategeera, n'otamanya muwendo gwa kwagala, kitegeera, kiba kitegeeza nti obeera tojjukira byamagero ebyali bibaddewo eri obulamu bwo. Era weebuuze ddi w'otabeera nakadde ka kusiima, era ddi w'otabeera musanyufu ku biki ebigenda mu maaso, na biki by'oyina mu bulamu bwo. Kubanga buli muntu yenna abeera buli kiseera ayagala kubeera nga ayongerwa, abeera n'ennyonta eyo ey'okubeera nga takkuta. Biwandiike wansi, era nga w'obiwandiika ogenda okusanga nga tebikoma. Kitegeera, era nga waliwo bintu bingi nnyo ebisobola okukuwuliza nti wafiirwa kwagala, wafiirwa okukkiriza, wafiirwa essuubi, wafiirwa okusiima, wafiirwa essanyu eryannamaddala eriva mu mutima gwo. Naye njagala nkutegeeze nti tewaliwo atuukiridde. Buli kinnoomu asobola okubeera n'olunaku olubi, n'olunaku olw'ennaku. Kitwala akadde okusobola okubeera nga okomyawo eri okwagala okwo. Abagalwa, kiryoke buli w'ofiirwa kwagala mundaayo n'olowooza nti yagenda, n'olowooza nti oli mwannamunigina era teriiyo kitangaala, n'olowooza nti Katonda yakufiirwa era takufaako, n'olowooza nti Katonda taliiwo ku lwa ggwe, n'olowooza nti Katonda ali biza alabirira balala naye ggwe takulaba, n'olowooza nti kwagala owannamaddala nti taliiyo makweka nsango. Abagalwa, njagala nkubabuulire olunaku olwaleero nti ebizibu byonna bye muyina mubyaŋŋanga nga mutambulira mu kukkiriza. Mu ngeri eno temweraliikirira, manya nti kukkiriza buli kiseera ali wamu naawe era Katonda ali wamu naawe. Tewaliwo kintu kyonna kyeŋŋanga mu bulamu era ky'otasobola kubeera nga owanirirwa. Tewaliwo kikuweebwa kubeera nga waŋŋanga nga tolina maanyi gasobola kubeera nga okyaŋŋanga. Katonda alina okukkiriza mu ggwe. Katonda atambula naawe buli kadde. Katonda buli kiseera akaalakaala naawe era amanyi nti oli wa muwendo. Oli mwoyo. Omwoyo oguyagala okubeera nga guyiga, omwoyo oguyagala okubeera nga gufuna ebisoomooza okusobola okubeera nga gukula n'okweyubula mu lugendo lwago. Naye weebuuze kwagala wannamaddala ye ki? Era okutegeera n'okumanya okwannamaddala kye ki? Kwagala kye kikula kye ekyannamaddala. Naddala buli w'okomawo n'okifuulibwa n'okomawo eno ewaka mu ggulu. Eggulu lye maka agatudde mu butakoma. Ago ge watandikirako era g'okomawo. Kubanga eyo gye watudde omwoyo wo. Era nga gye wava okusobola okubeera nga ojja ku mwayo guno gwa Ssengendo Natimba oyige kwagala y'ani. Kwagala ye ggwe. Era wajja osobole okubeera nga okomyawo eggulu ku nsi mu biro bino bye muli. Sanga kwagala mu bifo ebyo ebituddemu ekizikiza. Ekintu kino si kyangu. Kubanga ebiseera ebisinga kiba kyetaagisa okubeera nga oyingira ebuzibu okizuule. Musobodde okubeera nga mutuuka ku bendobendo ery'okuyingira ebuzibu bwammwe. Ne mujjukira kwagala. Ne mutandika okubeera nga mutegeera kwagala abeetoolodde. Ne mumanya nti muli myoyo emikadde. Era nga temulina kubeera nga muwanika ku biki ebigenda mu maaso eri obulamu bwammwe. Ebiseera ebimu mwerabira nti kwagala wa mayengo ga muwendo eri mmwe. Kubanga kizibu okubeera nga mujjukira mu nsi gyemmwe ebeetoolodde ku biki ebizze bibawandiikibwamu. Yonna gye muwangaalira abaagalwa, ebiseera ebisinga kibaleetera amayengo ag'okutya n'ennaku. Naye kiruubirirwa kyammwe okusobola okubeera nga muzuula kwagala abatuddemu. Kiruubirirwa kyammwe okusobola okubeera nga muzuula ekiruubirirwa kyammwe eky'omwoyo. Buli w'otegeera nti oli mwoyo otandika okubeera nga otambulira mu kuyaayana kw'omwoyo omutukuvu. Naye tweyagala tubategeeze nti Katonda teyeeraliikirira. Katonda akwagala nga bw'oli era akwagala nnyo. Katonda buli kiseera akulindidde osobole okubeera nga ojjukira nti oli wa muwendo. Omanye ekikula kye ekyannamaddala. Naye kino wakyerabira, weerabira kiki ky'oli. Waliyo amaanyi agasonga ennwe. Naye kwagala ye tasonga nnwe. Kwagala ye buli kiseera ajjukira kiki ali. Era y'ensonga lwaki mwajja wano okusobola okubeera nga mubeera bambasada oba abakiise b'okwagala. Muli wano okusobola okubeera nga muwambaatira kwagala. Muli wano okusobola okubeera nga mubeera kwagala. Muli wano okusobola okubeera nga mujjukira kiki kye muli ekikula kyammwe ekyannamaddala. Muli wano okusobola okubeera nga musaasaanya amayengo ag'okwagala gatafaanagana mayengo malala gonna. Nga muli bumu abooluganda mu kwagala, muzimba akakunizo ak'obuwangiro bw'okwagala, essuubi n'okukkiriza. Era nga bye magero bye mubeera mulaba. Mujjukire kiki ekibeetoolodde nga ge mayengo gammwe ag'okwagala. Muyogere wamu nammwe, muyogere wamu nago buli kadde. Mukkirize mugasse eri obulamu bwammwe. Mutegeere nti kwagala mwetooloolo bassaako ey'amayengo agatalina kasaale, agatalina mbeera yonna etuusa bulabe ku mulala. Kitegeera kwagala buli kiseera atambulira mwetooloolo era ng'ogattaganya n'emyetooloolo egitudde mu butakoma nga kye kimuli ekyannamaddala eky'obulamu. Kituufu olina okubeera n'amateeka agakufuga ng'omuntu, agakugamba nti kino nedda tokyagala. Kitegeera era tekitegeeza nti nno oba olina okubeera ng'okkiriza buli kintu kyonna ky'otayagala. Era osobola okubeera nga tokyagala, ne ky'oyagala osobola okubeera nga okyagala. Olina olukisa olwo okubeera ng'osalawo nga ggwe. Kitegeera mu ngeri eno omwagalwa w'obeera nga olina ekyokubuuza, mbuuza oba buuza Katonda oyo akutuddemu. Twala akadde mpola mpola, zuula ebulungi ebyo ebizze bikulindirira, ojjukire kiki ky'oli. Nkwagala nnyo nnyini ddala, yenze Kalolo. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.